Sebo ne banyabo mbalamusizza. Abaami n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka. Abambejja n'abalangira mu mulaalo mu Buganda bwa Ssekabaka. Yesa, bantantira awo ebintu kubanga nsonga ya nnaku. Nga ya nnaku, nga ya nyiike, nga ya kunyolwa. Ng'ebigenda mu maaso eri omwana wa Muteesa. Ngenda Mutebi owookubiri, Ssaabasajja Kabaka, mbeera gyali. Eyolekedde Obuganda n'ensi yonna okwetoloola ensi yonna. Ssaabasajja yasiimako nampa okumukulembererako. Gombola ye Buwunga nga musajja we Bulungu gy'aviira era nga nali omu ku mubeezi ow'omuluka. Oluvannyuma nafuuka omubuko w'omuluka nivaawo ne nfuuka omuw'amagezi abaami ba Ssaabasajja ababiri ab'amagombolola Oweekitiibwa Emmanuel Mukenya n'Oweekitiibwa Ssaalongo Geoffrey nga nze mubeezi waabwe. Naye ebigenda mu maaso ensangi zino mu Bwakabaka bwa Buganda ni bannakigwanyizi okulowooza n'okumanya kwabwe okunafu okwera okutono nabo basobola okubeera ekyo Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Ssaabasajja Kabaka bwe yatuwanga obwami ogenda okweyanza obwami nga tuyaayaana nga mumala ebbanga nga babateekateeka entambula neeyala okwebaza kumwebazaamu nga mulabira ddala nga muli mu kifo eky'essanyu era eky'ekitiibwa era eky'obuwangwa n'ennono. Olwaliro Katikkiro Mayiga asinzira gy'asinzidde n'agamba Ssaabasajja yasiimye buli muntu ali mu lulyo olulangira nga yeenoonyeza bibye ssaawa eno alaba asobola okugamba nti Ssaabasajja yasiimye niye nti asobola okulagira nga bbafu bw'ayinza okulagira. Ekintu ekibi ennyo ekikyamu kati mwakyusa abaami batongole abaami ba Ssaabasajja okuva ku baami abatwala disitulikiti ab'emiruka ab'amagombolola abatongole bonna mwabakyusa. Naye ddiro bakkiriggeti kati kw'ebisanja kumpi bibiri wali yali agenzeko mu maaso g'abeene kwebaza bwami bagenda wa Katikkiro ne beeyala ne beebaza kuba ne Katikkiro yeegeraageranya okuba Kabaka. Banneeyisa bamuzuukuke. Ssaabasajja amaze ebbanga ddene talina mwami we talondanga mwami kumukulembererako ku Buganda. Talondanko mutongole, talondanko wamuluka, talondanko wagombolola, talondanko wasaza kumukulembererako ku Buganda. Kati mwabeeyita abaami ba Kabaka mbagombolola mbatongole mbeemiruka mbamasaza ani abo w'obuvunaanyizibwa obwo era mwagenda wa ne mweyanza. Obukulembeze obwange twagenda nkoni mu kulubiri Ssaabasajja lwe yajja mu Masaka ne tweyanza ne tusimba ennyiriri kitiibwe kiyitirivu Ssaabasajja n'akuyitako n'owulira empewo ya buli kika gy'otayinza kusanga ku muntu mulala yenna ne muwuliriza abantu abatalina mulamwa mukola bye mwagala kuba Katikkiro yabagambye yabageraageranyiza. Mwegeraageranya mwegeraageranya naye mbakubirira omulanga baba bakulimba ne bakuwa obwami bw'eggombolola busuulewo Ssaabasajja tabukuwanga. Baba bakuwa obutongole busuulewo Ssaabasajja tabukuwanga. Baba bakuwa obw'omuluka busuulewo Ssaabasajja tabukuwanga. Baba bakuwa obusajja busuulewo Ssaabasajja tabukuwanga. Tuvula banejjo Jude Muleke Pookino yasimatuka nayogera ebyekito ebitali bya kigunju fuyo nga musajja muyivu. Tetwagobye baleese ebimererezi mwe bajjudi muleke mwe bimererezi
mwemuzo okusula Buganda mwemutusiza Buganda weli tudi mweke mwevi mebelezi tutuwa beli ya bakulembeze baka baka nga tumu kulembelela ku amasaza kubama gombola weme mbukaji kubaba tuongole situbera nga kubi mbelezi kwari kundono na buwangu mweke kutaba angula gwanga mwakala kuteka wembeera na alumanya ni salumanya umotwari kubanga muno onyebya mu mleke kutabangula gwanga wakala saba sajja kabaka mwabita ba minister bemengo kubayikabi ya londa kwa saba sajja taba wanga kubu wa minister mwabita ba minister bemengo abeyita abamasaza abeyita abamagombola abeyita abatongole abeyita abemiruka na buli omu nga Charles Peter Mayiga yakulonze nakukolera ebbaluwa nga yakisayinizi kubeerangako wa kitiibwa bambu akabaka bwa Buganda ani yakuwa obuyinza obwo Mayiga ani yamuwa obuyinza kanaye mugobe aliira ku ttale nakawanisa amatwali nga emmese bekikongolire Mayiga gwani atuuse Obuganda okubakaabi gwambe Buganda bonna okubanga bukaaba ku makya nemutunuluku Mayiga twagala kabaka waffe atojja kumutuwa bwotaamutuwa abaana bo bajja kumutuwa bwotaba bataamutuwa abazzukulu bo bajja kumutuwa bwebataamutuwa ekika kyo kiri mutuwa oba wootuuse naffe wootuusa kabaka wetugenda okukutuusa w'omwagaliza wetugenda okukuteeka ng'abaganda tusinzaayi beene tusonyi okukangula ku ddoboozi ebigenda mu maaso mu Buganda bituluma bitwennyamiza bitukwasa ennaku bitukaabya amazita ye tusiima siima ku kabaka mu busobozi bwo yonna gy'oli obireko Obuganda era otubuulire ebikutuukako tumanyi nti oli mbisoomooza bingi ye tulwana ku makya n'ekawungeezi tulwana obutaweera tulwana obutassa mukka saabasajja ojja kuddako olabikeko eri Obuganda olamule Namulondo owaayi amawulire gano waagawuliddeko waagafolowinzeeko ogaggyeemu ekyokuyiga oba tonnagawuliranga kuwe gali ku muliraano wane Kenya saawa zino gali ku mikutu gy'ensi yonna era n'omukulembeze w'e Kenya mweraliikirivu Ruto. Abavubuka be Kenya abayitibwa ba Gen Z nga fe Uganda batuyita ba Red Z engeri we tulina emitima gy'ekikazi tulinamu kino tebinkwatako mbu tutya okufa kati batutuumye ba Red Z kati ab'e Kenya babayita ba Gen Z mu kwekalakaasa okwaliwo battibwa naye poliisi yalagako emirambo 24 naye nga battibwa abaana bangi omanye Kenya omupoliisi okuttibwa wekujja mu ggwanga omupoliisi oba ow'amagye ogendayo bifeesinganga ggwe n'obinnyonnyola ensi era wetwogerera omukulu wa poliisi e Kenya yasuddewo woofiisi ne balonda omulala tekiri nge Uganda ti Museveni yalina obuvunaanyizibwa ku mukulu we poliisi yalina obuvunaanyizibwa ku mulamuzi bonna bakolera under Museveni tekiri ye Kenya bannansi bakirwanirira kati woowoggwawo obukolobero bonna oba obutemu mu kwekalakaasa abadde akulira poliisi gwaki feesinga nga Museveni w'anaagenda buli akozze ebikolobero e Uganda ogenda kukifeesinga nga ggwe nga Museveni agenze ggwe beerawo ng'okimanyi munnange abavubuka bano olwattibwa emirambo egyali emiyitirivu ennyo omupoliisi mu kutya ennyo yagikwata ne bagitemaatema ne bagisuula mu mugga kasasiro gyakulukutira nga wonalabe Uganda ebanaabisuula eri mu luzira wansi kasasiro gyakoma
nga Museveni wazawamba abaana abamu ne babulawo bakibala mabaani eyo gy'abasuula naye olwokuba ffe tetwefiirayo tumulese tuwoza tebitukwatako. Kati oli gye yabasuula mu baana be basuulayo mulimu omuwala ateefiira n'aloosa maama we n'amuga maama ndi mu mazzi mujje mu nnyulule. Maama n'alowooza kirooto ng'amanyi omwana oba baamusiba. Omwana teyakomooko n'aloosa ab'enganda n'ab'emikwano ng'abasitula mu tulo n'abagamba mujje mbatwale we bansuula. Tebaakomyoko bannakyalo ne bakwatagana n'abataka ne bagenda ne banoonya omwana w'abatutte. Basanzeyo emirambo miyitirivu bwebwa obukutiya bw'olaba obwo. Buli kakutiya kolaba kalimu muntu baamutemaatema ne bamuteeka omwo. Kaakati kyekiri e Kenya era okwekalakaasa okw'olwokubiri mbukwongeddwamu ebirungo. Ruto gamubugumu yabadde aguze n'emitima gy'abannansi bambi nga bakkakkanyeemu. We yavuddeyo n'agoba ku baminisita abamu n'akendeeza ku ssente z'asaasaanye ebweru z'awa famire ye n'azisala. Bannansi ne basanyukamu naye kati banyiivu. We baazudde nti abaana baabwe bayitirivu battibwa ne basuulibwa mu mugga. Yandigenda emirambo ngikuleetedde naye engeri wano we bagenda ogijjayo. Emboozi eno ngikuteredde ku YouTube. Teekamu buteesi Sammy the Mighty Family olabe emboozi eno n'emirambo ngikulage. Genda ku YouTube yange emboozi gyeri. Munnange buludde emirambo girengera gyegino gyegino emirambo ssebe yakatuuka gyegino emirambo emiyitirivu awo wonna w'olengera baakasukawo mirambo baakazuula emirambo 2,000 beebo. Buli kintu kirina omutango. Eno ye price. Kati ne wali bamukulembeze eki tagenda kekenula munnansi wabula amannya g'abafuutu soja bano bonna ababulawo. E Kenya kati baamaanyi ne ku bajeti y'eggwanga bafulumirako bano b'olaba. Buli eyafudde wano atalabika nga yaliwo mu kwekalakaasa e Kenya w'amaanyi. Okwekalakaasa kw'e Kenya kwabadde kutya okw'amaanyi ennyo bwe kutyo ng'ewaffe tugamba era kulinza obutasoboka. Obadde okimanyi buli sereebu yenna oba big TikTok oba ani yenyigira mu kwekalakaasa kuno era ataagendayo yateekayo obubaka obwetonda n'ensonga lwaki teyalinnyeeyo. Oba okitegeera kati e Uganda ekyo kye tubulamu. Ekyo kye tubulamu ne we tubeeramu kiri tebinkwatako nze ebyo tutya okufa naye nga tufa. We nkoledde vidiyo eno waliwo abasiriridde mu takisi. Takisi bazivuga nkadde amakubo mafunda. Wali abali mu malwaliro tambulako oveeko w'oli ogeddeko mu ddwaliro. Waliyo abaffe enjala waliyo be basibye abatalina misango. Ne lwaki tufanga buli mwaka ne tufaayo 3, 4, 5 E Kenya kati baafudde baawedde n'ebbiru gye babadde bayisiza egendo banyigiriza tekyadda. Naffe tufe lumu ekyo kigende. Tufe lumu we tulonda akalulu tukakuume bakatuttiremu ninga tukakuume. Jeno Kayindo Tafire yavuddeyo n'abaako meseji gy'aweereza abavubuka. Eri buli mufubuka eyo meseji ya Jeno Kayindo Tafire togitekinga for granted. Simanyi mutima kimwe yajyogeredde oba yajyogeredde mu mutima mubi oba yajyogeredde mu mutima mulungi. Eyo meseji esigala nkulu kubanga Jeno yakkiriza n'agamba nti ebyabalwanya si bye bakoze. Eggwanga lyeyongedde ku eyo kwonooneka kyongera kutuprovinga nti fe abalwana tuli batuufu. Jeno
yagezezzaako okutuprovinga nti ffe abalwana tuli batuufu. Naye munnange twalumwa ku musota, ne bwe tulaba omuguwa twekanga, ne bwe tulaba omuguwa twekanga. Kati omuntu yenna gwe twesiga y'oyo alina ekyagulanyi. Era ebibalo byonna gw'ayagala okugattako ku situlago eno, tuyina omukulembeze weno situlago ye Kyagulanyi. Oyina kuba naye awo we tujja okwesigaasigamuko. Naye ne bw'oliyogera ebibi bitya Museveni by'akoze nga tolina Kyagulanyi, Eva tusigala tukwekengera. Munnange yatatukolangako kabi kuva mabega iri eri mu nnyimba ze geto wawawa azaayimirira naffe bannayuganda mu buli nsonga ezitunyigiriza. Asakulifayisinze kinene nnyo, ebimutuuseeko tubiraba. Y'ensonga tulina ensonga lwaki tumwesiga, tannatulyamu lukwe, akyayimiridde naffe. Okusomozebwa kubaddewo, tetumwesigamba olw'okuba tumwagala bwagazi ng'omuntu ayina by'ayimiriddeko n'okusoomoozebwa n'atupuluvinga nti ddala mukulembeze. Era omuntu yenna ajja mu nsonga zino olina okukitegeera nti olina kubeera na Kyagulanyi. Oba tolina Kyagulanyi, tujja kusooka tukuzza ebbali. Ekituufu kiri nti Museveni tugenda mmuwangula, ye tugenda mmuwangula, era tuli ku mumwa gwa buwanguzi tuti, era agenda ova ku mugendo gw'omanyi. Nkubuuli, Museveni tugenda mmuwangula. Ezo sitatimenti z'olaba ezifuluma mu basajja, tolowooza nti ne wekaba kabadi nga batutega butezi kabadi. Era siti akabadi akatuuka kukwenenya, oli ne yeenenya n'aga nti mbutuufu eggwanga twalwana kituufu, naye bye twalwanirira si bye tukoze, twongedde kwonoona. Ezo nno meseji ndala, ekyo kiva kirala. Era nja kwebaza Genocide otafire. Era nkubuulira kino nti tuli ready okwerabira buli kimu kasita wabaawo akantu kamu akakolebwa ng'akantu ako kakoleddwa lwa ggwanga lyaffe kutereera, tambula kugenda mu maaso. Bino ebirala byonna byonna kubanga eggwanga likyaliwo emyaka 10 na 10 na 10 na 10, okitegeera? Don't allow people to tell you we are stealing on your behalf. Leaders don't steal. We don't elect leaders to steal. Nobody worth their salt should glorify corruption. Oh, that this person stole and shared with you. No. You steal 10, you share with us 1, and then you say you stole on our behalf. Did we send you to steal? If you are in leadership, you have to be upright and accountable. Those of you in authority, stop confusing request, demand for accountability with hate speech. Young people, I want to challenge you. The struggle for freedom, the struggle for justice should not be in vain. I may not have long to go. Like I've said, I graduated 50 years ago, so you can imagine how long I have to go. It's not very long. Maybe, probably some 10, 15 years. But for you, you still have 50, 60 years ahead of you. Don't accept to pay the price we have paid for you to repay for what we have gained on your behalf. No. Stand up and tell us, sorry, enough is enough. You have to stop here. What we are managing is not ours. It's not our own estates. It's your
resources. We are managing your resources and we are in power with your will, your authority. Therefore, young people, I implore you, pick the button where we are dropping it and struggle for freedom, for mankind, and for yourselves. I thank you.